Oluvannyuma gatali kumfufu okulaga eguli lya Ssemaka Jackson Matovu omutuze w'evvuma eruwero kusigulwako mukazi we n'abagereka Florence ng'eyakikola ekatongole Abudu alekoole ku mbiri gwe ate abantu abamwagira buli baamukwata ng'asi n'omukwano n'omugole atali wuwe bamuvuddemu. Bana basangibwa ku kyalo Gaza Matovu gy'azaalibwa bakumbye ku erima ne batageze nga batagenda kukkiriza n'abagereka gwe basonda ebitimbe b'ensimbi okulaba ng'embaga yaabwe egwa okumala gagenda bw'atyo. Omukazi yali alina mujja wa Matovu ogenda omuwasa agenda munono eri ewaabwe. Omukazi w'omusasula ate omusasula wa musajja munno. Bategeeza nti embeera mutabani waabwe gy'alimu yennyamiza nga tebakyali amulabirira wadde okumubudaabuda n'okumufumbira ng'era tebayinza kumukkiriza okubeera mu buwolo. Konze aweddewo mwannyinaze oli mwannyinaze. Musajja essaawa eno ali mu mbeera mbi bange. Akamera yakafunira mu budde naye kati muwulu wuuyo laba bafaana. Bagasekundi singa abewaabwe abanna abagereka ku kyalo Kayonza mu disitulikiti e Kayunga tebakakaka omukolo okudda mu ffumbo essaawa yonna bagenda kusima ebyo bye bawaayo oba okupa kuba mu mbuga amateeka nga balamule. Ayina okudda! Tutuse kiwa Matovu ngali mu kufumba kya ingo natutode ennaku gy'ali mu bukyanga tongole asigula mukazi we. Neefumbira embeera gye ndimu bunnyo nali mmanyidde okulya kamere n'osanga kamere kayidde kakyayi kayidde. Agambye nti emitwalo 10 nejogerwako gye bamuwanga kakalo tagyeganya olwo n'ategeeza nti gino bamukaka bukasi era si yali akyagala okujjako okumuddiza mukazi we n'abagereka. Ne mugamba nti nze saagala kukuliisa ssente. Nze kyenjagala mukazi kudda wange egyo emitwalo 15 sente ze nasaasaanya wano we nagenderanga ku poliisi. Niye kyakuddako owaya amazima ga Katonda maggulu. Katongola ato okumusanga omukazi ng'atazimu yeesuze. Atulaze ekifaananyi kye bakuba ku mbaga yaabwe akabonero akakisanti ddala embaga eno yaliyo nga n'omukazi yamwanjula. Ekiro ndisimanyi kyanyumanya ekifaananyi. Yakujooganya. Saibu? Olaba ne mudiro nakiggyawo. Kubanda lina kitekano naye buli lw'ogira ne nkitunulako. Wakitwala ku poliisi. Mu kutuukirira Katongola aganya okulabikira ku kamera za Bukedde TV ategeezezza nga bwe yamalidde okusasula ssente ezamusabibwa nga tulina akagali ke mwatambulira. Sumani ondaba ne bwe yalipadde obukadde 10 ng'omukazi amusigazizza sandi matidde ssente si kikulu. Ono era yeewuunyiza kiki kye bamwagaza. Ku lwokusatu Katongole yapesanyi olw'okuba n'abagereka ku poliisi ku ndagaano Matovu gy'assaako omukono ekyaviirako n'abantu okubuulube nti Katongole musajja mmekete. Rema Ishaka yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.